abaya mbalamusiza mwenna abali ku mukutu guno olwaleero nsazeewo ne ngamba kambaleete wano ku Kampala City View bwefaanana ng'ebiseera by'ekiro streets bwe zifaanana jamu bwebeerawo naye katulwaleero twali jamu nzagamalaba ababbi b'amasimu bwe bakola ekiro obeera mu kajamu ko ng'oyimiridde ogenda okulaba ng'omuntu azze akasimu n'akatwala so njala wegendereze wano nja kulaga omubbi engeja asikamu essimu ku mmotoka wegendereze wegendereze obuzibu tulikubaako soko njagalaba emmotoka eyo etambula giwerezeko amaaso yiyo yiyo ejatuka wali ku bitaala okiwulira ejatuka wali ku bitaala emiire ojakola omubbi ngaejja javayo ku boda boda omu naavaamu n'agenda nabba essimu ku mmotoka naddamu nadduka n'alinnya boda nebagenda so njala wegendereza tunule bulungi sala wekwasa entate kiki wetutunulira bulungi ojja kulaba engeri gye bakola ki gyebabbamu boda gyebabbamu essimu nga bali ku boda wegendereze bulungi nnyo laba omwami oyo omulaba oyo kamuzubinga omulaba oyo omulaba ajja kuvaawo olabe ne munne ajja kulanga munnazze n'abaako byamuwa olumaliriza bwati wegendereze nnyo ojja kulaba okumanya nti ababbi b'ekampala tibalina mizannyo wuuyo mukitegeera wuuyo ajja kusala ojja mwegendereza kati emotoka gyebagenda okubba yiino wano kandikulaga eri eno sayidi zeeno iyo wali ku bitaala eyimiridde yiyaawo okiwulira so bwegendereze bulungi wano tuli ku arena mall waggulu tuli ku bitaala bya nzambia tuli wano so kati kyekyo kibuga kyaffe ekifaana bwe kiti kibuga Kampala kyekyo kifaana n'ekiro so njamulaba omusajja waffe olire mbagambe omubbi buli wansi awegendereza nnyo wuuyo